Bassekabaka ekyokubiri, ekitabo kya Bassekabaka ekyokubiri. Naye Nayamani n'azunguwala, ne yeddirayo n'ayogera nti, laba, mbadde ngamba nti talirema kufuluma gye ndi, n'ayimirira n'asaba erinnya lya Mukama Katonda we, n'ayisaayisa engalo awali ekifo, n'awonya omugenge. Abaana Abana ne Falufali, emigga egy'e Damasiko tegisinga bulungi mazzi gonna aga Isirayiri? Siyinza kunaaba omwo ne mba mulongoofu? Awo n'akyuka n'agenda ng'aliko ekiruyi. Awo abaddu be ne basembera ne boogera naye nti, kitange, nabbi singa alagidde okukola ekigambo ekikulu tewandikikoze? Laba, tosinge nnyo bw'akugambye nti naaba obe omulongoofu? Awo n'aserengeta neenyika mu Yoludaani emirundi 7 ng'ekigambo bwe kyali eky'omusajja wa Katonda. Omubiri gwe ne gudda nate ng'omubiri ogw'omwana omuto, n'aba mulongoofu. Ekitundu ekisomeddwa ekisoose wano wekikomye. Enjiri nga bwe yawandiikibwa Makko, essuula ey'olubereberye n'okutandikira ku lunyiriri olw'40, bino ebigambo ebiriwo. Omugenge najja gy'ali ng'amwegayirira, ng'amufukaamirira, n'amugamba nti, bw'oyagala oyinza okunnongoosa. N'amusaasira, n'agolola omukono gwe, n'amukwatako, n'amugamba nti, njagala, longooka. Amangu ago ebigenge bye ne bimuwonako, n'agolola n'alongooka. N'amukuutira nnyo, amangu ago n'amusindika, n'amugamba nti, laba, tobuulirako muntu, naye genda weeyoleke eri kabona oweeyo olw'okulongooka kwo Musa kwe yalagira okuba omujulirwa gye bali. Naye n'afuluma n'asooka okukibuulira ennyo n'okukibunya ekigambo n'okuyinza n'atayinza Yesu okuyingira nate mu kibuga mu lwatu. Naye yali mweru mu malungu, ne bajja gy'ali nga bava wonna. Ekitundu ekisomeddwa abooluganda wano wekikomye. Tuzze ku ssabbiiti eno ey'okubiri mu kiseera kino eky'ekisiibo, oddemu oyogere naffe ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amusabe mutuule. Ssabbiiti ey'okubiri mu kisiibo erina erinnya lyayo, era erinnya liri nti, Yesu ng'awonya omusajja omugenge. Yesu ng'awonya omusajja omugenge. Ebigenge kye ki? Ndwadde nkadde nnyo kuva ensiri yabaawo. Yatawanyanga ensusu, ne gwe wagendanga okugira ku lususu nga yakulya dda munda. Olw'okubanga tubadde ku mulembe ng'ebigenge tuwulirako biwulire byaliko ndooza wano, ne bagenda mu Lake Victoria nafuna akazinga mwe baateekanga abantu abalina ku bigenge byali bitandiikiriza. Abazungu bakola kinene nnyo okulaba nga babifuga mangu nnyo. Naye bw'obanga emabega eri walaba ku muntu yalwala kusumama nkwambiye. Simama nkwambiye, ndwadde eyo yakubanga olususu, enkovu ne zijja. Kwani wana balaba ku muntu yalwala kusumama nkwambiye? Yabanga mbi nnyo, oba namusuna, oba namusuna. Namusuna naye nga aleka enkovu ku mwana. Oba olususu olwo kye bayita nti abalongo bakwokyeza, oba olakinga ndowooza bakiyita hemoglobin, hormone ya hemoglobin, watandika okufuna ebipaapi ku mubiri gwo.
oba oluwumu olumu bwe lugenda mutoba mugongo oba olina okulwana ennyo. Endwadde z'olususu ndwadde za bbeeyi nnyo, ntitosobola gikweka. Buli omu aba agiraba, ekakkanya ekitiibwa kyo. Endwadde y'olususu emenya, emenya. So tulaba nga olwaleero tutunuulira ekigambo ky'ebigenge, tetujja kitegeera nnyo kubanga nti tubadde nnyo nga tulaba abantu b'ebiruma. Bwe biba biruma abantu bajjako ennyingo oba tolumwa. Omuntu ayinza okufumita empiso nga tolumwa, omuntu ayinza okwokya omuliro nga tolumwa, ogenda okutukako ebitundu byo. Bikwata era abantu babateeka wala, bitiisa. Kale mu kisa kya Yesu byali bikyaliwo nnyo. Era tulaba abasajja babiri mutundu bye tusomye mu ndagaano empya, Maka esula y'olubereberye olunyi lwa 40 ogenda mu maaso. Ti omusajja owa bulijjo ennyo omunakunaku yafuna ebigenge, yabifuna atya? Tebatubuulira. Kakinga nga ndoza tuyiseeko mu COVID nga bagenda okugamba nti olina COVID. Mukama yeebazibwe nti mazima twafuna eddagala lya COVID oba okugemesebwa. Naye nga tuyinza kujjukira wawa mujje. Kati n'ebigenge nayo nga tuyinza kumanya wawa bifunye. Omusajja mu ndagaano empya yali wa bulijjo n'afuna ebigenge ne bimwenyisa. Kyokka ate ne mu ndagaano enkadde mu kyabassekabaka ekyokubiri esula ey'okutaano mulimu omukungu mulamba w'obwakabaka obwebunaayira, yafuna ebigenge n'akola kyonna ekisoboka ebigenge ne bigaana, byayongera kukula ku ye. Ndowooza yafunanga painkillers, yafunanga abantu bwobanga waliwo olusi bagenda ne oba oli mugole ne bakukolako ku skini olusolosolo ne lubula. Kati nga ye bwe yali mukulu yalina ye obusobozi obumukolangako n'akikweka. Naye kyeneewuunya ku musajja ono Nayamani nti yali alina abagoberezi ate nga bo tebibakwata. Simanyi oba byabakwatanga oba tebyabakwatanga. Niwo olukibeta high risk kind of employment, nga nayo sente ziba nyingi nnyo. Nga banafe abakolanga mu COVID nga babasasula sente nyingi nnyo era abantu bakyusa obulamu bwabwe ku lw'obulungi teyevuma COVID. Oboolyawo ne Nayamani yasasulanga sente nyingi nnyo nga mbuli ngeri yonna zikusikiriza ogenda omuweereza. Kyovula yayinanga abatambula naye ye nga Nayamani. Olw'obwetaavu bw'ensimbi abala kyemanyi oboolyawo byababakanga kubanga bw'osemberera nnyo omukulu era oyinza okwekakwata ku lugoye lwakutteko kino kiri. Byababakanga ne bafiireyo ayo n'amuggyawo n'atekawo omulala. Abala beegenderezanga naye si baasigala beetaaga sente ze, yalina sente nyingi nnyo ate nga ava mu bwakabaka obw'amaanyi, yali munnamagye mukulu nga be bamu ku babeezaawo gavumenti yaayo. Nokyo sente tekyali kizibu kye, naye kigenge kyali. Sente ze teizayinza muwonya kigenge. Kyokka omunaku mu ndagaano empya tumulabye asinkana Yesu Kristo mugenge, ye talina kyakikolera, bimulumanga munaku. N'omugagga bimulumanga omugagga, naye at the end of the day bonna balumwa bali ku kizibu. Ennaku zino oluusi tugenda ne tugamba nti kasi bw'obeera ne sente zo weejjanjaba watuuka ekisanga endwadde tukyagitya nnyo. Naye ebigenge bitiika, bonna baali beetaaga Katonda ayingire mu mbeera yaabwe, bakyetaaga nnyo ate mu bwangu. Tusooka omusajja owa Mako musuula y'olubereberye olunyi lwa 40 asisinkana Yesu namuga, ssebo bw'osiima mponya, mponya. Era ye Yesu yalina obusobozi obusembera ne ku musajja ono, naye bakabona ngafe ab'obuddo nga tokkiriza akusembera abeera eri si kulwanga nayo bikubaka. Yesu yakola ekintu kimu nti kale wona, teyatawaana nnyo naye kale kola ki? Tebatugamba nti alina kye yakolawo ekyenjawulo, kale kigambo kimu kyawonya omusajja. Bw'amala okumuwonya ebigenge alina kyamulagira okukola, kale genda weerage eri bakabona oweyo saddaaka nga Musa bwe yalagira. Kati omusajja abadde takola, abadde omugenge, saddaaka yali agenda kugijjawa? Kale genda weerage eri bakabona. Mu budde obwo abakabona baagabanga certificate of discharge okusibula mu ddwaliro.
Endwadde ezo zonna ezaakwawulanga mu community neziku excommunicating nga nezikujjawo, bakabona ne bakeberanga, waddangayo ne bakebera. Era naye endowooza yakusookanga kukebezanga luti, olume musiiga. Naye waliwo ekyebuzibu ekyali kisingako awo. Lwaki Yesu atuma omusajja ono, genda bakabona bakebere. Mu nkola entuufu, Katonda yalibadde mu yeekaalu mu bakabona. Ate kati yafuluma dda yeekaalu. Tekyalina bakabona, banyumira byambalo, bakola mikolo, basinza ku Sunday, babawa ebitiibwa, naye Katonda tali nabo. Yesu alinganga ayitira musajja ono asindike message, mulabe muli eddebe kalu, mulabe mukuma olubugo nga lubaale mu bbe, mulabe mulekaana obulekaanyi. Ono nze muwonyeza, Katonda wa yeekaalu yenze. Si mwenze mbawulizaako ne muwona ne muwonya abantu. Kubanga era bakabona yali ajja mutwala mu kawonvu n'akagga, wawonya otya? Eddagala walijjeewa mbulira. Kakati Yesu atumye omusajja ono agenda ategeeze bakabona. Era oboolyawo n'ekirala yagala omusajja ono yeetabe mu kuwona kwe. Leka gamba nti nze sina kye nnyinza kuwaayo. Oba kati owonye, genda weewole. Obeko ky'otwala mu yeekaalu. Era bw'onookitwala mu yeekaalu, bakabona abaliyo bajja kugamba ddala mu kibuga mulimu nnabbi. Amawulire g'obudde obwo gaatambuliranga mu yeekaalu, bakabona ne bamanya. Era baali bajja kugenda mu staff meeting, fe abaawo ne tugenda mu staff meeting buli mwezi. Ne tubaako we tukomparingako notes. Ekiri ewange kiri bwe kiti, ekiri ewange kiri bwe kiti. Kakati kabona oyo eyaliwo mu budde obwo mu kiseera ekyo mu wiiki eyo nga luwalo lwe yalina okuripoti nga lwana enafunye omusajja eyaŋŋambye yawonya ebigenge alina gwe yasinka enamugamba nti kale wona. Yesu yali alina ky'ayisaawo awo. Agulumire mu yeekaalu. Bategeere nti mwali. He's in the house, though out. Kama yeebazibwa b'oluganda. Yesu wali newankubadde tomulaba. Kyandikoze nnyama kulu bw'ogenda gy'osinziza nga ddala Yesu y'asinzibwa, so si mwana wa muntu, so si sente, so si projekiti, so si kino so si kiri, naye nga Yesu ew'okumusaalaba eyakomerwa n'agenda magombe y'asinzibwa. Ekyo kikulu nnyo, ekyo gw'olina kyeyawulirawo, sinze. Bw'obanga waze kusinza projekiti, basolozeza sente mmeka, kino tukikoze tutya? Nkusaasidde. Genda omutegeeze abaliyo. Otwale saddaaka nga manye kijja okuva mu saddaaka eyo. Eyo omusajja yali awunye, bamusabye ekintu kitono nnyo ng'akirabye kyakisobola. Era n'agenda n'akyaŋŋanga. Naye Yesu alina ebidde byakwa, gwe teweewuunya nnyo lwaki bakabona bakyawa nnyo Yesu. Balinga bafuna amawulire aga buli kiseera nti waliwo ekyamagero ekikolebwa. Ani akikola tali mu bo, ate akikozesa buyinza, maanyi, alagira bulagiza endwadde n'ewulira. Ayogera bwogeza embeera n'ekyuka. Osaba busabi ng'oyita mu linnya lye, omwami gye yanobeera n'akomawo. Katonda n'agaziza, n'agaziya ensalo zo, n'asumulula ggwe. Kye kiri mu kintu kino abooluganda, era n'agenda oyo n'amuvaako. Era twanguweko oyo tumuleke. Tugende ku musajja ow'okubiri w'endagaano enkadde. Ssekabaka ekyokubiri essuula ey'okutaano kuva ku nnyiriro lw'omwenda. Waliwo omusajja omuyita Naamani oyo wedda gwe njogerako. Ye ssente ze zaali nnyingi ku ye. Era bwe yasimbuka eka asimbula n'obumoome bwe. Wajja oligenda nga tebagenda kusaba ssente. Ng'olina ogulwadde okufaanana bwe gutyo, guwayirindi. Wayirindi w'obulwadde. Yapakira ssente ze nga bwe yali ayinza okuba nazo. N'atambula najja. Saga akudda nti ku bino yategeera atya nti waliwo nnabbi naye yapakira ssente ze. Namayere gye bijja okuggwera bajja kunsaba ssente zange. Najja ayimirire wannabbi naye waliwo ate ekyenjawulo. Katonda wannabbi oyo alina kye yakola ekyali kya bulijjo. Kasaba yategeera nti Naamani atuuse. Abasajja abo abamagye bambala. Kyepeze osooke okulaba. Emmotoka zibako sirens obuvuga. Baba bayonjo bazibu. Otunire nga tweweerabamu ekifaananyi kyo. Abasajja kwe gabatiisa embeera bonna we babeera. Kakati yatuuka ewa nnabbi nga nnabbi akayumba kakutte mu mbinabina. Kyokka gye bamutumye okuwona.
Na leo kabi tunamjavu delia wa Syria barubali bulungi nyo. Aye nabbi ali wawansi nyo munaku. Kati nchikole ntia. Na asubira nga bali munamaje, emoka wezimira ye naita. Ne nabbi ajja kujanga aduma. Nabbi oli yali yematira mukama yebazi wa Buganda. Yali amanyi kye yamanya, yali amanyi Katonda watula mu ye. Kyava mugamba nti nze sijja kujja Oluganda gwoli mugenge ne wankubadde oli mujasi ne wankubadde oli naki naye oli mugenge. Please weyongere genda onaabe mugga Yoludaani sagala kumanya. Yawulira bubi nnyo nti yawulira nga kakkanyizibbwa. Abasirikale bayinza okumanya okuwa ebiragiro tebaagala kubawa ebiragiro ffe basiviriyani nga kakkana kama yebazi wa Oluganda. Yawulira ekizibu. Akasajja kamugamba kali mukasisira. Ayesama kagebei. Aine mbalase zitegeleka. Aine wa mtambilako. Nesenteze zimukulembeddemu. Era ekkanisa ez'ennaku zino bw'ofuna ku mulwadde bwatyo. Gwenga nabbi oba owonya ebizibu byo. Ku kanisa ez'ennaku zino ng'ogenda okujjanja. Ogenda kuwona kiwedde. Awo ebizibu byo biba biwedde. Omusajja muganga genda onaabe ne kimukola bubi. Tazina kumutunulako. Tazi wachi na kunku atako. Katonda ine engeliza simo kola nyingi nyo. Sifetu mutuma. Abala inzo bala gira. Abala inzo baku atako. Abala inzo batu mecho kola. Chiri eri guo kubomu ulize chiche bagambi okola. Enkola ya jo inzo utakola liru. Elabi alibi mulemie. Yavudo lugendo unene. Chava mamugamba basajime na yo wae. Senga bakutumye kisinge kyo twani kikoze bwogenda nunaaba anti walumba aluma gwe fe tuba tuwebase aluma gwe kati omusajja n'agenda grudgingly ng'agenda ayombese kubo nga tulina emigaji ewaabwe nga gyabbeeyo okusinga gino ekyamazima omuga Yoludaani mumpi nnyo tegugenda nnyo wansi kakati gujude gubeera mu siti mungi nnyo gubeeramu ettaka linnyi nnyo mujama. Lwaki sana abyo mujeka. Ninga tuwali ya chiyachi mugambi. Anyway, nagenda nanaba. Batu ganti kumundi ogomu samu na akulachi. Na akoma wo. Asumule nsawo ye. Awe nabi. Katate kumulundi guno nabi agana kutwala wadde chikumi. Simanyo ba mutambula nange. Agana kutwala wadde chikumi. Abafe. Yesu tumulaba nga tulugunya omusajja omwavu kankuite kutulugunya tigendo twale sadaka nga musabu yakola ki bwe yalagira kati ate omusajja omugaga nabbi aganya okutwala sente ze nga tebikwatagana kiki ekiriwaawo naye omusajja osinga osoma bulungi ng'ogenda mu maaso nabbi bwe yagaana ebibye yatuuka ku Katonda kye yali asinga okwetaaga ayogera ebigambo bino. Kale obango oganye nze byennyinza okuwa. Nzikiriza njole omutumutumu gw'ettaka. Nguzeye waffe mu kibuga kyaffe ekyerimoni. Nsinze nga nja kuteka. Sigenda kuddamu kusinza Katonda mulala we bwasuuli okujja ku Katonda wa Isirayiri awonya ebigenge. Oyo gwe nasinzanga. Omusajja ani yali ambulidde ekyokkola. Mbeera yamubuulira ekyokkola. Essente si kye kikulu buli kiseera era ndabye abantu bangi abagenda e Bulaayo babuyindi bw'ogenda okumulaba n'akunyumizanga ssente ze bwe zamulokodde we nakoseza miliyoni 4 okunkyusa kino nakozesa tatunuulira basawo bali kye baakoze eki temuddemu so nga ne muyindi waliyo gye baziika ekitegeeza bafa ne mu Amerika waliyo gye baziika ekitegeeza bafa ne Germany waliyo limba ekitegeeza bafa ne South Africa bafa okujja kwayo Katonda gwagambye nti anaaba omulamu yabeera omulamu. Abantu mbalabye nga basinza ensimbi zaabwe akutendera bannange kirungi okubako kyeweekoledde bannange na kubuli nga gwesende tozikwatangako niyo twebaza Katonda nafa abatalina kye tuli tumira kapana tune tubeera wabo Oluganda. Twebaza Katonda yamanyi bwatutambuza mwaka ku mwaka n'omerenvi n'okutuka ebiwalata n'okota kota n'owenkana abagagga ab'ekitalo kiki kyentegeeza Oluganda
nti Katonda yali ayagala okwegulira ebbanga nga ku mulundi guno ate ssaddaka ejja kuba ntono nnyo ng'ayagala erinnya lyetwaliwe mu Asuuli bategeere nti mu Isirayiri mulimu nnabbi aliko Katonda omulamu. Ekyo yali ayagala mu byonna era yakifuna. Kuba omusajja bw'abanga yekyava ku mutima gwe n'ayoola ettaka eryo ne banabanga basinza bikatonda ebirala biddagoni n'ebirala nja kukyuka nga nsinza ono awonya ebigenge. Ye yatambulidde ebbanga Katonda yeewunyisa engeri gy'akola mu bulamu bwaffe. Kye yakolera oli tojja kimusaba bw'otyo. Gwayinza okukolera mu ngeri mpya nnyo. Guno guyinza okuba omwaka gwo, kino kiyinza okuba ekisiibo kyo, luno luyinza okuba olunaku lwo. Guno guyinza okuba nga mulundi gwo. Kyagambye okukola ndowooza wandikikoze. Oyinza okuba nga akugambye emirundi, ekigambo musanvu kiri presenting emirundi mingi. Gisobola kuba nga gisukkako n'omusanvu. Kyobala oluusi bakikozesa okulaga nti emirundi mingi nga gikusukka nawo ku musanvu. Bw'olaba 7. Omusajja nakakana n'anaaba. Naye okimanyi nti ow'oluganda tuyinza ogolola engoye zaffe ne tukube nga ne tujja ntula mu kanisa naye nga tuli bajeemu. Nga ffe tujja okusalawo ebinaakolebwa ku ffe. Omwoyo omutukuvu amala kusiitana naawe. Nkugambye nti kiseera kyo ky'okubeera ku kibuga kiweddeko n'otandika okuwoza. Ate abaana banaabeera batya, ate abaana bakyasoma, ate kino ngenda kikola. Naye nga Mukama amaze okwogera, Katonda alina enkola bw'amala okwogera teyeddamu. Era ekisinza okusiba abantu bangi nnyo baagala Katonda ayogere nabo ng'addinga n'ensonga gw'aba yakusumulula dda kakiri eri gwe kola oba tokola. Wagala nti aga amaka gaveemu kati ye ssaawa osibeko ebibyo. Omulimu mulungi nnyo nga gw'okyagusinza ojja kusigala ng'ofuna sene nnyo naye nga toli musibe. Tozinnyonnyolera kizivaamu. Katonda alina enkola eyeewunyisa. Wakanti gendo senge wano gwoinza kuba olaba lwazi naye nga iye alina ensonga lwaki akugaa gendo senge awo. Katonda alina enkola ayogera ene kanisa mw'oba osinziza newankubadde njaganya akuisaba bajule mu kanisa mwembuulira mwensumba naye ayinza okuba nga gwe tagambye kubeera wano okakasa kona kumuliraana oli mu kifo ekituufu ggwe oba olina by'odduka. Twamala kusobya abasumba abalala weekweke kweke wano ofuka akola ebituufu wano okakasa wano olina okubeera bw'oba olina okubeera congratulations. Bw'oba tokirowoozangako genda obuuze Mukama, Mukama kino kyekifo kyange. Ekyo kyetaaga okufuna cordial relations ne Katonda n'omubuuza kiki kiwandigwanidde okukola ddi. Bwe tugamba nti abuuze Katonda ku bibuuzo ekyo kikolebwa muntu adivopinze omukwano ne Katonda. Kyekiseera nyinyuka omulimu guno bayinza okuba bakakwongeza ssente naye gani kati ate gwe nnyuka. Nnyuka olikolaba amaanyi gange. Katonda alina ebintu by'akola ng'abikola ku wuwe tatubuulirako. Akulagira bulagizi era abawulize balidde nnyo ebintu bya Katonda. Omusajja yali agenda okuddayo bw'Asuuli n'ebigenge bye. Naye ku olwo yali atambudde mu kampani y'abantu abamanyi okwata ebiragiro nga muna nkwata ebi nga bw'obituwa bulijjo Mukama waffe kati kwata ebya nnabbi. Kye tulabawo buli kimu okikoze ebigenge biganye okugenda. Omusajja agambye ki? Naaba. N'alyoka akomawo ng'awonye. Bombi baawona. Bombi balina instructions. Baazigondera. Kati nze nange ng'omwawule ntunya instructions ezange. Gwe ezizo ki Mukama abeere nammwe. Katonda waffe tukwebaza ekisa kye kingi nti otulagira ebintu bino n'ogera naffe. Endwadde zitulumidde ebbanga zaaluma bajjajjaffe zaatuma mu buvubuka zitulumbye mu bukulu zituwekerako mu bukadde. Naye ng'ekisinga obukulu kwe kuliira Mukama otugamba kukola ki. Tusabye ne tusiiba naye nga tuli beteefuteefu kukyusaako ku nkola yaffe n'endowooza zaffe. Kakano tukyuke tukugole ekyoyagala tukyabe by'okyawa twagale by'oyagala ku Yesu Kristo Mukama waffe. Amen.